Uri kuyugana ni lifestyle amanyanze sigaba muri shide mwebale kugoberera na kulaba nteka teka zonna zitubira tubatekedde tutubatera yo wano ku lifestyle media wa Uganda ni lifestyle agendu sana go gego mugaga amanyikidwa nga Joshua Tibagwa no nga atemera mu jobukulu nsanvu yafiride mroji era police esobodde okubanga ekwata omukyala ebongera okunoonyereza ku nfa y'omugaga oyo mwena mwena abawangalira Hoima kosa ne Bugambe kino nga kiri mu district ye Kikube oba Kikube amawulire agondooza mwagategedde kuba omwami ono yafa ku lunaku lwabadde lwakubiri. Yes. Joshua Tibagwa yasobola okubanga apangisa room emu ku hotel emanyikiddwa nga Crown Hotel asobola okubanga awumulamuko. Amwattu waayita wanayita nnyo kiseera kiwanvu omu ku bakozi mu hotel eyo n'ayagala je akyekinge ku mbeera kasitoma waabwe ajalimu. Yagenda okonkona nga mwattu luno oluggi terweggula bwe batyo n'asalawo agenda ategeeze ku bakama be abamusingako era waneeno we yabategeeza baamugamba nti gumiikiriza osanga akyalina byamaliriza era mu kuyisaawo ekiseera bagenda olengera ng'omusajja mu butuufu tafulumayo wano we bayingiridde era bagenza omutuukako nga talina kisago kyonna naye nga tali musaati mwattu nga yasiza dda omukka gwe ogw'enkomerero. Omwami oyo abadde mugagga mu kibuga Hoima ng'era ayinayo ebizimbe newankubadde nti abadde mutuuze mu Bugambe era mu district ye Kikube gy'abadde eyo awangalira naye nga bizinensi ze aziri eno. Abamujukira yagugulanako n'abatuuze abawera ddala lukumi be yali agoba ku ttaka. Ettaka nonno lyali abagobako lyali liweereza ddala abantu lukumi nga bagoba ku ttaka eriweza mayiro satu. Twogera mayiro satu bannange mwe abamanyi okutambula omanyi kye bayita mayiro satu. Yes, nga bagobako ne mwattu kati wetuogerera mugenzi. Omwami ono omwogezi wa polisi saidi eyo amanyikiddwa nga Julius Akiza oba Akiza yasobodde okubanga agamba nti bagenda kwetegereza kamera enkesi eziri mu kitundu ekyo oba ku hotel eyo balabe ani gwe yayingidde naye ani yafulumye mweyo lumu era waneeno basobodde okwatayo omukyala omu atanategeerekeka yaani era bagambye nti bamututte bugwanika basobole okubanga bamwekebejja bamanye mbutuufu ki ekiyinza okubanga kyamuviiriddeko okufa era bakyanoonyereza era nga balindiridde ebiva mu ddwaliro ebinaabaweebwa kwe banaasinziira okwongereza okunoonyereza kwabwe. Mu ngeri y'emu abalabye akatambi akabadde kasasana ku social media nga bali ku luguudo mwattu nga bali mukwerigomba omuwala yabadde ategerekeseeko nga Caroline Muhawemimana ate nga ye omwami ategerekeseeko erya Pascal Afashimana abo babiri era nga batuuze mu district ey'ekisolo. Omuwala ono wa myaka 24 era nga batuuze mu district y'ekisolo mu kituli ekimanyikiddwa nga Nyakinama bano gye babadde bawangalira. Mwattu bakoze ebyensonyi mu maaso g'ekizimbe ekya Kisolo District Enterprises Development Corporation Society
mwabalabye ngomami yesimbye omuwala naye ngayambadde akawero ku mutwe nga naye yesimbye era awo ne batandika okukola ebintu by'ensonyi. Akatambi kaneno tetugenda kusobola kukabateerayo naye abantu nga babiri oba basatu bansindikira message nga baweereze mukalabeko mumanye nti mbutufu bye twogerako bya ddala era byabaddewo babiri bokka saagala kusuka waawo olabe nti ensi mbutuufu yayonooneka era ensi ejjudde ebyonoonese kati simanyi oba kasente ka logic kabadde kabuze oba kubanga omuvubuka avuga boda boda gye twogerako si yeeno evuuma wabula boda gaali avuga boda gaali simanyi oba yabadde musaabaze oba rudde ebbanga mbutuufu ng'amwagala naye wekyamutikkidde naye we yasobodde okubanga akimalira era ebikolo ebyo ebyensonyi tubivumirira bannange naali bagamba nti no baligenzeeko mu nsiko naate ne mu nsiko emisuda giyinza obbasangayo naaligamba nti yali mututte ewaka oyinza okwesanga nga omwami oyo kuba myaka 29 alina okubanga ayina omukyala ewaka kati awo wenneebuuliza baali badde bakikola batya naye nga bo basobodde okubanga bakwatibwa abantu baneeno oyinza okugamba nti baliko akatuli ku mutwe nedda balamu bulungi nnyo era nammwe abali eyo amamotoka gammwe abantu abasinga obungi mumanyi kye mugakoleramu sigamba bano abakulu naye abo abavubuka yakagula emmotoka yakabeera naye wiikisi 2-3 ate nga talina bulungi kasente kalatuuka ekiseera emmotoka neefuuka loogi n'aba bodaboda omuze ogwo baguyina atutte omusaabaze alabanyirira afaanana bulungi nnyo awo ng'agenda musulayo obugambo amugamba omanyi kati mbutuufu abawala baneeno nabo abamu bayitika bwe bayitika ne weesanga kkiriza ate wa boda mbutuufu wayite waliwo loogi weobeera nga bukutte kuttemu nga muyingiza awo akasiko nga kiggweera awo ate abalala bagenda ku deeti ne ba boyfriend ne weesanga nti munnange bagenze mu kikolo eky'omukwano bagenda mu kikolo eky'omukwano n'avaayo nga tamatidde kati asinkana wa boda agamba yono wa boda ndiddamu ddyo mulaba ng'atandika omwekwasa mu kiwato n'okukolaakola ebintu ntu weebityo okakananga n'owa boda mugezigezi n'agamba oke buzibu ki nti munnange gyenva waliwo ekitatuukiridde kati ebikolwa ebyo ebyensonyi sometimes weebityo abantu we bajja okubikola oli n'agamba bannange era kizibu nnyo okusanga owa boda nga muvubuka obulira bulungi nnyo ng'era agiruddemu nga tasanga nga kwezo challenges abasinga agaana buganyi omukazi n'amukwatirira bwati mu kiwato n'agaana buganyi naye nga mumanyi ezo challenges muziyitamu n'abalala challenges temulinda ziyitamu mukenyini mwabazeekolera n'ogamba kangambe kino kangambe kwegamba omuwala ava mu kiraabu alina waalaga atuuse waalaga akwata mukasa wamugambe kakaaga alinamu 13 omugamba nonnezange nzaagala nti munnange siziweza naye ndekera enamba yo ndizikusindikira nedda kati n'ezo zisigalize eddala twebale mu ngeri endala ekyo nakyo gyekiri n'abaana ab'obuwala nze nonno wano wembasaasirira osanga oli nga mukozi wa nsimbi ngamba wa ku luguudo okifuna bulungi nnyo kati gwe n'ogamba bannange natutte omukazi ne mukozesa ku luguudo kumbe nga tokimanyi tino watutte malaaya omukazi ali ku luguudo yeetunda 1,000 bakira nti abajja ba 15,000 akkiriza okubeerako nabo kifuna bulungi nnyo kati gwe owa boda bakuvugisiza pikipiki okuva mu tawuni okutuusa yiri eri nkoko njeru oyite emukono n'oyingirayo munda gye bakututte bakubuuza sente mmeka nti 2,000 omukazi agamba 2,000 sigiina bannange akasawo kange bakanzibyeko ate nawadde sobola kugamba nti mbutuufu banzibye kati tukoze tutya n'oluguutanirawo bw'oba nga tolina sente twebale n'otamanya nti ekikolwa ky'ogenda okukolera ku luguudo buzannyo buno omukazi gw'ofunye era 15,000 ze yeetundira eri gw'aba okuba egudiikudde 2,000 gy'omuleetedde nga gyabwereere
Goro kuwa manyiti mfunyo wa mkazi wa abuli jo, bichi bichi kumbe gwe mwri mugwe. Uwe ya mlonji nyo. Hei, uruva ungo kama zikachanga ambao, sigula malaya. Kuwena wakazi betusiba tuetika, betusiba tutambuza wano kubole, nga wachi siku wana kwao. Zezo challenges, abamu zemu singa okufesinga. Katineba na wabili, boda gari, balimba de kubode zomu chibu kationu, boda gari. Simanyi, obane msabaze ya wali taina muka sente, na mugawa ni mune banangi. Gatuze mazima. Omuntu okuvuga boda gari. Neweze 15. Oroza wavuze lugendo chi. Oroza sibera kilomita mmeka. Zaba atambudi. Okuvuga. He. Gwewebuze. Na ye munange. Baye nzo kubanga mamanyi. Na ye baba sodo kubanga. Baku atiwa. Ate baba guleko musango. Go kweisa. Mungeli itagasa. Obange chitagasa mu bantu kale temumanyira te story ngo jiruddeko sijiruddeko njisibudde.